Ekiriyombya abaziba kuli bakusosola nfuuzi weewaawo ate abayita ku nderya beerabira eziwunga bwentyo nno sijja nange kwekuteera yiika nfananeko w'ennimi tannaaba bikamulo awo nno kantandikirewo naddala ku kibuuzo mukwano gwaffe ono mulasange munaffe kye yabuuzizza si mulala ye mukulu Kyewalabye Patrick oyo nno aba muzzukulu wa Namwama Ewama ekitegeeza nti mwana wa mmere yeddira kkobe yatugambye yabuuzizza n'agamba musomesa tuwulira erinnya lubuga ekituufu lubuga era buli musika ne lubuga we naye n'agamba nti kabaka ye tabaako lubuga taba na lubuga kabaka aba ne lubuga ekituufu kiri nti kabaka naye abeera ne lubuga we naye enjawulo eriwo nti olulimi olukyukamu tetumuyita lubuga wabula tumuyita Nnaalinnya yandibadde nga lubuga wa kabaka ye Nnaalinnya okitegedde Nnaalinnya Omumbejja Nkinzi kankutegeezeko mu biro ebiri ebyeddako gwali mulembe gwa kabaka Muteesa Walugembe Mukaabya olunaku lumu mwannyina Omumbejja Nkinzi yagenda najja n'ayingira mu lubiri n'amusanga nga yajjukira nti kabaka tetukuyita kulya tugamba nti ali mu bibbo kabaka aba mu bibbo kale olw'okuba nti kabaka ye talya aba mu bibbo naawe bw'ogenda mu lubiri n'osanga ng'eriyo embeera eyo kabaka nga ali mu bibbo ogamba nti mu mbuga mulimu ebibbo oba embuga eriyo ebibbo okitegedde olulimi lwa mu lubiri olulimi luteregga kabaka n'amuyita n'ogamba mwannyina soze jangu wano sembera wano gye n'amugamba ye so Nnaalinnya mu bibbo awo we wava erinnya Nnaalinnya nalyo ne libanga okuva olwo kyatongozebwanga kitiibwa kyatongozebwa okubanga kitiibwa linnya lya kitiibwa kye kakati lubuga wa kabaka ayitibwa Nnaalinnya naye nga kyava mu njogera eri nti Nnaalinnya mu bibbo omukopi aba ne lubuga kabaka aba ne Nnaalinnya ndowooza kitegerekese bulungi kale bwe kiba nga kitegerekese ate mba nninda ki